Tukutte sabbiiti ey'okubiri nga tuli mu faamu ya Bulamu Mixed e Magigi nga tuli mu kulunda ate okusingira ddala nga tuli ku nte z'amata oba oliawo wandyefunira ku mukisa n'oyigira wano ku Delta TV anti omulamwa gwaffe gwa kukola. Ente z'amata zisumbuyibwa nnyo obulwadde obw'enjawulo naye obulwadde obw'ebbanyi buyite mastitis mu lufuutifuuti. Musawo Julius Kizza atulombojjera akawonvu n'akagga ku bulwadde buno. Kale bulwadde bujja ng'akama nga si muyonjo ekimala. Ono ayongera okutunnyonnyola ekirala ekireeta obulwadde buno. Obujama ente weesuze nga si walungi. Obadde okimanyi nti kyabulabe nnyo okukamisa omuntu atasobola kumala amabeere mu nte oba omwana atannakakata. Ente ogikamya ekitundu n'olekamu amata n'otagamalamu mu kibeere. Obumu ku bubonero bw'obulwadde buno ente ezimba ekibeere ng'ate kikiruma nnyo ne bw'ebanga ebadde ng'onvu etya tosobola gikwata mu kibeere ng'awe ebeera ekusamba ng'omusawo bw'ayongera okunnyonnyola. Kati ente ezimba ekibeere osanga ekibeere kizimbye oluusi muvaamu omusaayi era okama n'olaba nga amata galimu ki omusaayi. Julius Kizza omusawo wa Bulamu Mixed Farm atubuulira engeri bo mu faamu eno gye beewalamu obulwadde buno mu nkola ey'okuziyiza kusinga okuwonya. Engeri gye tuziyizamu obulwadde obufe aba Bulamu Mixed Farm olaba ekiralo kyaffe kiyonjo. Ekyokubiri abakama bayonjo nnyo olaba babeera mu ovolo. Kigambibwa nti ne bw'obeera ogenda kukama osobola okukozesa amazzi ag'ekisususu kiyita ekibuguumirize kubanga gabayambako ku nte okugimalamu amata. Tukozesa amazzi agookya tegookya nnyo nti gookya ekibugumirize ne basooka ne banaazaako tulina n'eddagala lye tuteekako ng'agenda kukama n'akama bulungi ente nga takamye bulungi ng'akozeseza mesades ennungi ez'okukama ente sikuginyigiriza ebbeere ate n'ogisuna. Okusiiga ebizigo ku nnywanto y'ente gy'ogenda okukama nakyo kya makulu nnyo kubanga ebbeere libeera nga ligonda saako n'obutagireetera mabwa. Lindirira sabbiiti ejja nga tukyali mu Bulamu Mixed Farm e Magigi nga twongera okulambulula akawonvu n'akagga ku nnunda y'ente y'omulembe. Mu Kibi Jamiru Kyabasinga, Elias Sajjabbi, obulimi n'obulunzi ku Delta TV.